Eno ye program yo ensulo ey'enkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Omwagala omulabi wa 3 ABN TV kulamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nga nkuleetedde amawulire agazzaamu essuubi. Ng'olunyiri lwaffe tugenda lujja mu kitabo eky'Abafiripi essuula 4 olunyiriri olw'13 olugamba nti nyiza byonna Mwoyo ampa amaanyi. Tuyina emitawaana mingi era bingi bye twesigamyeko, naye mu Kristo yekka yayinza otuwa amaanyi agatusobozesa okukola ebintu byonna bitwanisuubidde okukola, naye nga tutambulira mu kigambo kye Bayibuli era ne Mwoyo Omutukuvu. Awo nno we tuyinza okusobolera okuwangula ensi. Mukama abawa omukisa, ng'amanya Nsubuga Trevor. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omulabi waffe omwagalwa, nate ndi musanyufu nnyo kubanga gy'oli. Era nkussaamu nnyo ekitiibwa buli lw'osalawo n'otuninga TV yaffe Nganzi eya 3 ABN. Mukama waffe yeebazibwe. Ate n'obeerawo buli nkya mu nsulo eno enkya. Mukama waffe yeebazibwe. Nate Mukama atuwaddeyo omukisa omulala ne leero nga tuzze okwongera okutandika olunaku nga tunywa ku nsulo ey'amagezi. Mukama waffe yeebazibwe. Ali mu maaso go era gw'olaba si mulala y'omuweereza wa Katonda omukadde Ssemwanga Ronald. Ekyamazima ndi muweereza mu kkanisa eya Seventh Day Adventist Church Enankulabye, eyo gye nsinziira okuweereza Katonda wange. Ndi musanyufu nnyo olw'okubeera mu kkanisa eyo kubanga enkoze bulungi. Ekyamazima nga bulijjo ku makya gano tubeera n'ekyokuyiga ekitandika olunaku. Ne leero ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogamba nti tajjulukuka. Abange tajjulukuka. Ani oyo? Katonda waffe abeerawo nga y'omu eyaliwo, aliwo, ate agenda okubeerawo. Katwebaze olw'ekyokuyiga. Mukama oli mulungi, Katonda waffe ataggwaawo. Tukwebaza bwebaza. Ffe baani okulabika ng'otuwaddeyo omukisa omulala n'otulekawo, erinnya lyebazibwe. Katonda waffe omwagalwa, era mu kaseera keno kennyini nteeka abaddubo n'abazaanayo yonna gye bagenda okusinziira okundaba nga bali ku TV yaffe eno. Katonda waffe bawo omukisa. Teekateeka emitima gyabwe, ebirowoozo byabwe Mukama bibeere ku nsonga eno, ng'ensonga eno eyongera okulaga nti ddala oli Katonda atajjulukuka. Era bwe tunaamalira ekyokuyiga kino nga ddala tetusigadde kyekimu. Yogera naffe, naffe tunaawulira ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo, tubadde n'abantu bayitirivu, mikwano gyaffe
naye nga n'abamu balayira ti wooligwa wendigwa, naye ofunamu enkenyera ntono ogenda okula nga tokyamulaba. Naye Katonda waffe gwe tuyina tajjulukuka. Oyo gwe nkuleetedde okwongera omutegeere, oba wamutegeera oyongere okumwekkaanya, kubanga oyo tajjulukuka. Tambula nange, waliwo omusajja wa Katonda Nabbi Malaki yayogera ebigambo bino biri mu Malaki 3:16 agamba atya, agamba nti kubanga nze Mukama sijjulukuka, mmwe batabani ba Yakobo kye muva mulema okumalibwawo. Mukama waffe yeebazibwe. Gamba kaamiina mu ddiro lyeyo wooli. Gamba kaamiina woosinzira okundaba. Agambye nti gwe nange tuli batabani ba Mukama, tetusobola kumalibwawo kubanga Katonda waffe tajjulukuka. Mukama waffe yeebazibwe. Yensonga lwaki mwogerako nga nina amaanyi. Oyo tajjulukuka, tasobola kulekerera. Manyi oyina by'oyitamu si byangu. Oyinza okuba kale by'oyitamu si bizibu, naye enkya biyinza okukubeerera ezibu. Oyo tajjulukuka. Njagala okubategeeza ensangi zino tulina zikamera ezitaliiko lutambi. Mumanye ebyafaayo emabega kamera ezisinga zabeerangako n'entambi, naye ate kaakati teziriiko ki ntambi. Singa obaddewo kati wano nze we tusinziira gwe okutulaba, wandyetegereza tekinologi gyali era ne waatuuse ate ne gyalaga muyitirivu. Ogenda kwetegereza essimu ezitali za ku mmeeza, emabega eyo gye twava essimu gye ziva zabeeranga za lukomo nga ekaabira ku mmeeza tevaawo, w'ogirisiivingira n'oddayo oli bwakuba. Leero tutambula nazo. Ebintu ebirala bikyukakyuka, naye njagadde okuleetera Katonda atajjulukuka. Amiina. Njagala okutegeeza, ogenda kwetegereza nti waliwo Katonda atajjulukuka. Kama waffe yeebazibwe. Njagala okutegeeza waliwo essimu ez'okusasulira zaabula. Omanyi waliwo ekiseera we twatuuka nga waliwo essimu oteekamu kikoyini n'olyoka obaako ne gw'owuliziganya naye. Ezo nazo tezikyalabika. Emirembe gikyukakyuka, ebipya ne bijja, ebikadde ne byerabirwa. Owulira mukwano? Abantu batono nnyo abakozesa zimaapu ez'okufunya nga bali mu kuvuga. Okimanyi abantu bakwatanga zimaapu? Nalabanga abavuzi b'emmotoka ng'oli akwatira ddala mu maapu. Kati ezo nazo tezikyalina makulu. Oli abeera bulwezi n'essimu ye ng'eriko buli kimu, ng'era map direction gy'alaga agirabiraawo. Agamba bugampa location, n'akulaga w'oli, n'akulaga w'oli. Awo we tuli. Naye tuyina Katonda atajjulukuka, Mukama waffe. Abange, kati olwaleero waliwo zisiddi kati ze ziri mu kugoberera entaputa z'abantu abaali balina okugobera okusoma maapu. Siddi ze zikikola. Oyinza okwekanga nga ne bino bye tulina kaakati we tunaatuukira mu maaso nga nabyo bikaddiye, bikyuse. Waliwo Katonda atakyuka gwe nkuleetedde olwaleero. Njagala okubategeeza abavubuka abazzeemu leero tebajjukira byaliwo mu Novemba, anti obukumi bw'oku kisaawe ekyennyonyi tebwali nga kati we buli. Singa ogendako mu kisaawe ekyennyonyi Entebbe, anti bagamba omuto gy'amanyi enkuba gy'etonnya, ate n'ayogera kyawa ekyennyonyi eky'Entebbe. Bw'otuukayo sisitimu zikati ezikozesebwa okulabika nga bakyekinga ndala nnyo okusinziira ku ezo ezaaliwo emabega. Singa weetegereza abantu bangi tebamanyi nnamba z'amasimu ez'emikwano gyabwe oba ab'eŋŋanda zaabwe. Lwaki? Kasita bagimusomera agisevinga ku ssimu. Era wajja egamba Ssemwanga, anyiga bunyizi Ssemwanga n'akuba. Ennamba tazimanyi. Tekinologi weeri
kubanga nze bw'oteeka ennamba yange ku ssimu, oteekako erinnya ku ssimu yange ereeta Ssemwanga, bw'oba oyagala okunkubira onoonya Ssemwanga, kitegeeza obudde obw'okuddawo okukwata ennamba yange mu mutwe tebukyaliwo. Awo we tuli ate we tulaga. Tegedda mukwano, essimu tekyali ssimu nga bwe wagimanyanga, wabula endagiriro y'ekkubo ezannyirwako ennyimba, eyaka ettaala, eriko kamera ey'olutambi olw'ebifaananyi ebikwatibwa era ekyuma ky'oyinza okukozesa. Olaba gye tuli. Abantu abakwatanga obukwasi essimu nga tuli twagiyitanga na wendi nkufuna. Awo twavaawo dda. Osobola okubeera n'essimu ng'erina buli kimu. Okimanyi osobola okuba n'essimu yo ng'omonitoringako bizinensi yo, oli wano naye ng'olaba omwana gwe walese mu dduuka by'akola. Kati kyokka nga ssimu gy'okutte. Awo we tuli bassebo ne bannyabo. Naye ebintu bigenda bikyukakyuka, bijjululwa. Naye kiki kye nkuleetedde? Kuleetedde Katonda atajjulukuka. Muganda ne mwanyazi, wali okirowoozezaako nti waali? Wandyetaaze okumusenga? Oyinza okumuwa obulamu bwo? Bino ebintu ebiriwo ebikolebwa abantu, kye kiseera okujja amaaso gaffe ku bintu bino bye twewuunya obwewuunya, tutegeere nti waliwo Katonda asobodde okubiteekawo. Mabegakawo twalina wiiki ey'ebyobuwanika. Twayiga ku Katonda wa tekinologiya. Bino gwe byolaba Zoom, Katonda yatandikawo Zoom. Bino byolaba simanyi Facebook, ebyo Katonda yabitandikawo. Twalaba Katonda ng'akola gye bayita intaneti ey'omulembe ng'awuliziganya. Oddira ekifaananyi kye kiri ku ssimu n'okisindika ku ssimu endala nga tewaliiwo, nga toyinaako na MBs z'okozesezza. Ekyo Katonda yakikola. Kabaka Nebukadduneeza yagenda ne yeerabira byaloose. Naye Katonda yakozesa Bluetooth oyo. Najja biri kabaka bye yali yeerabidde ku bontwe ya Nebukadduneeza n'agiteeka ku bontwe ya Danyeri. Byonna ne bibeerawo. Oyo Katonda wa tekinologiya. Naye ebyo byonna gwe bw'obiraba n'otangaala. Tulina Katonda atajjulukuka ng'ebyo byonna yabitandika era yabibeezaawo. Yazze abikyusakyusa naye ye takyukakyuka. Kama waffe yeebazibwe. Singa weetegereza bassebo ne bannyabo andaba, ojja kwekanga ng'abantu bangi tebakyagenda mu woteeri abange. Era bizinesi z'ennaku zino olina okuzikola nga weetegereza. Abantu bangi tebakyagenda mu woteeri nti batule balye emmere. Bakola batya? Okulya emmere mu woteeri nti empuliziganya zino ez'emitimbagano oli abeera wakaawe n'agamba woteeri kyafirikana n'anyigamu bandeetere wano emmere. Ne baleeta waali. Tekimwetaagisa genda mu woteeri kutuulayo ku Afirikana. Awo we tuli. Ebintu bijja ne bikyukakyuka. Naye waliwo Katonda atakola ki? Atakyukakyuka. Abange, Katonda waali atakyukakyuka. Kati waliwo emikutu egya TV ng'eno gy'olaba. TV yaffe gye bayita 3ABN. Ekutuusaako obubaka w'oli awo. Tekikwetaagisa kusooka kunoonya Ssemwanga wali. Kati ondaba live. Awo we tuli. Otegera mugwano wange. Ebyo bizze bikyukakyuka. Edda we twalaba ate byali bya black and white, naye kati olabira ddala. Essuuti ogirabira ddala. Mukama waffe yeebazibwe. Ebyo byonna bizze bikyukakyuka. Naye Katonda gwe nkuleetedde takyukakyuka ate tajjulukuka. Amiina. TV ez'engeri eyo mu bikumi na bikumi nyingi. Era kirabikanga ekitakkirizika nti wayinza okuba nga waliyo ebikaali ebiri mu 7 ebya firimu singa oba ogenze mu Amerika. Kati weetegereze. Era bw'oteekawo bizinesi olina oziteekamu ebirungo ebirala. Bw'obanga wateekateeka ebikaali by'okulaga firimu kati nga ne TV nazo weeziri, ojja kwekanga nga bakasitoma bagenda beesala. Abaali bagenda mu bikaali eyo mu bibanda tebakyagenda.
TV bazirabira waka waabwe, firimu kweziri, ennyimba za Katonda kweziri. Kati olina okwetegereza biki byokola okulabika ng'obeezaawo obulamu. Ebintu bikyuka. Naye nkuleetedde Katonda atajjulukuka era atakyukakyuka. Abange, tunaatera okwolekera omwaka ogwa 2005 okuva mu 1990. Bw'otunuulirawo emyaka egiriwo okuva mu 1990 ne we tunaatuukira mu 2005, ebinaaba bikyusekyuse bijja kuba biyitirivu. Oyinza okwekanga nga we tunaatuukira mu mwaka gwa 2005 nga ne bino byenkugambye ebiri ku mulembe ng'ate ebipya bizze bingi nnyo. Oba munaaba mundaba mutya nange simanyi. Naye gwe saba busabi Mukama akutuuseeyo. Naye ate leka tuleme kusaba busabi nti atutuuseeyo. Tusabe Mukama waffe akumewo. Oba tetutuuse mu 2005 ne bwajjira kati wano ffe tuba tuwonye buwonyi mu Mukama waffe. Abantu tebakyafuuweetera sigala mu mawoteeri oba mu baasi oba mu ggaali y'omukka oba mu nnyonyi. Ebyo byakyuka. Edda nga omuntu wasanga wanywera segereeti, naye kati obupande bubeera no smoking, no smoking, no smoking. N'awamu waliwo zi fines eziteekebbwawo bwe bakutanda ne bakusanga ng'onywerawo segereeti. Naye nga waliwo ekyabeerera nga it's okay oba ofuweeteddewa segereeti wo nga si mawulire. Tegede mukwano. Ensi ekyuse nnyo mu ngeri ey'ekyewuunyo emyaka nga 10 egiyise. Naye ezimu ku nkyukakyuka ezo awatali kutankana kwonna nnungi, weewaawo ezimu si nnungi kiri awo. Naye eriyo omuntu omu atakyuka. Omuntu oyo yaani? Ye Katonda wange gwe nkuleetedde. Basibo ne banyabo, Katonda waffe takyukakyuka. Nga tulina Katonda atwagala eyasobola okulekawo jjajjaffe Abulahamu n'alekawo jjajjaffe Adamu ng'amaze okutusuula mu nsasagge, amaze okulya ekibala, naye olw'okwagala kwe okutayogerekeka n'amuwaayo second chance. Oyo yero gwe nkuleetedde, Katonda atakyukakyuka. Amiina. Njagala okubategeeza Katonda yali kwagala era akyali kwagala. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda waffe kwagala. Bayibuli kyeva egamba nti atayagala tategeera Katonda, kubanga Katonda kwagala. Oyo gwe nkuleetedde. Lwaki tomuwa bulamu bwo? Yadde ng'ensi eri ku sipiidi ya yiriyiri, kabibeere bwe bityo. Tekinologiya yenna abeerewo, naye aleme kujja Katonda. Totangaalanga butangazo olw'ebyo ebiriwo, naye tegeera nti waliwo Katonda ow'okwagala, nga yali kwagala luli ne leero kwagala. Abange, Katonda waffe yali mulungi era bw'ali ennaku zonna. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'abanga Katonda waffe mulungi, yali mulungi ne leero mulungi. Oyo gwe nkuleetedde. Muwe ekifo ekisooka mu bulamu bwo. Togenda kwejjusa. Ebintu bingi biyinza okuba obitunuulidde naye bibuusa amaaso go osobole okusenga Katonda oyo. Katonda waffe oyo togenda sigala kyekimu. Abange, Katonda mugumiikiriza. Okitegeera nti akugumiikiriza okutuuka ne leero. Oba oliawo wandibadde omu ku abo abaafudde jjo naye akuleseewo olw'ekigendererwa. Oba oliawo wandibadde essaawa zino tomanyi nakyoli. Bw'obala ku ngalo abantu be wasoma nabo bonna bali mu ttaka, gw'olowooza Katonda lwaki akuleseewo? Akuleseewo olw'ekigendererwa. Mulungi era mulungi atajja kuba mulungi. Njagala okubategeeza basibo ne bannyabo, Katonda waffe wa kisa era musaasizi. Era ekyo tekigenda kukyuka. Wa kisa musaasizi, tekigenda kukyusibwa ebbanga lyonna. Katonda emyaka 1000 n'okusoba eyatugemulira ekisonyiwo ng'olulwe lw'omuntu, ng'olulwe lw'abantu yeeyongera okukikola ne leero. Mukama waffe yeebazibwe. Myaka 1000 yate kati giri 1000 bukyanga na Yesu agenda myaka 2000 obulokozi bwatuweebwa. Ne leero weebuli.
akyakuleseewo akuwaddeyo omukisa omulala akulindirira okutuuka ku kwenenya. Kyenjagala ku Katonda, ebyo byonna by'obadde okola si nsonga abiraabye, naye bw'omala n'otegeera nti no ekimala kimala, Mukama gunsinze, era there and then akusonyiwa. Ateeka wala ebibi byaffe bwe tubyenenya abisuula buziba bw'ennyanja. Katonda si mwana wa muntu okwejjusa. Bw'aba agambye nti nno akusonyiwa bw'owaayo obulamu bwo kikakafu. Muganda wanampuliriza ali ku nsulo ey'enkyeno, leka otegere nti Katonda akuwadde omukisa okwongera okumutegeera nti ye takyukakyuka. Waali ate era ajja kubeerawo. Katonda ayagala abantu bonna bamugoberere. Katonda waffe akyali wa mugaso ne leero nga bw'azaabeera, era oluvannyuma lw'emyaka 1000 ajja kwongera okubeera ow'omugaso. Akyayita emitima n'ebirowoozo okuweebwa ekirabo eky'obulokozi. Akukoowoola ne leero okuyita mu muddu wo nze kennyini, akukoowoola oweeyo omutima gwo eriye. Tokakanyaza mutima gwo. Omaze ebbanga ddene ng'omuli wala, ng'okola by'atayagala, naye akuwaddeyo omukisa omulala okwongera okumusemberera. Kyenjagala Katonda kye kino, agamba nti ebiro ebyo butamanya teyabitunuulira. Oyinza okuba nga obadde olina by'okola nga tomanyi, agamba jangu nga bw'oli. Oyinza okuba nga ddala obadde obikola ng'obimanyidde ddala, naye buli bw'otuuka ku ddaala ery'okwenenya agenda kukusonyiira ddala, kubanga ekyo yakisuubiza. Mu nsi ey'enkyukakyuka, mu nsi bwe kirabikira nti tewali kintu kisigala nga kye kimu, Katonda tajjulukuka. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bwe nkutunuzaako ku tekinologiya bw'ali n'ebintu eby'enjawulo byenkoonyeeko nga bigenda bikyukakyuka ku mirembe egy'enjawulo, tulabidde ddala nti Katonda waffe tajjulukuka, Katonda waffe takyukakyuka. Y'omu yaliwo jjo era y'emu yaliwo leero, yagenda okubeerawo emirembe gyonna. Abange, oyinza okwesigama ku Katonda, okubeera Katondawo ajjudde okwagala, era Katonda omulungi oyo bulijjo n'emirembe n'emirembe. Saa Mukama Katonda akuyambe, akuwa omukisa, oyongere okulowoozaako mu ngeri y'enjawulo. Nze byo nkuwaddeko bitono. Oyinza okubaawo naawe omanyi bingi ebize nga bikyukakyuka, kubanga n'emyaka gye tulina gya njawulo. Nze byendabye nyinza okuba nga nkusinze byenaakalaba, naye ate oyinza okuba naawe oli eyo nga byolabye biyitirivu. Kyenjagala okutegeeza kiriwa ti Katonda waffe takyukakyuka, akyali ku ntebe ey'okusaasira, tajjulukuka. Naye kinakuwaza kye kino, olunaku lujja kukya lumu agambe nti kikoze kitya, kiwedde. Ayonoona asigale ng'akyayonoona, omugwagwa asigale ng'akyali mugwagwa, bw'atyo n'omutuukirivu asigale ng'akyali mutuukirivu. Okusaba kwawe kuli nti tokakanyaza mutima gwo. Bw'oba olaba ng'olina w'obadde otambula nga totambudde nga Katonda bw'ayagala, leero omukisa guzze. Kyusa, kkiriza okukkiriza Katonda oyo asobole okuwa omukisa omulala. Njagala okutegeeza ebintu bijja kukyuka. Oyinza okubeerayo mu butuufu ng'obadde oweddemu essuubi, ng'olowooleza ddala nti Katonda engeri gye weeyisizaamu takyasobola dde n'okuwaayo omukisa omulala. Nedda, tulabe nti Katonda ono waakwagala, yali waakwagala, akyali waakwagala. Tulabye nga Katonda yali wa kisa, ne leero wa kisa. Tulabye Katonda wa Yakobo, era ye Katonda wa Isaaka, era Katonda wa Isirayiri. Teweerabira leero gwe nange ffe Isirayiri ey'omwoyo. Saa Mukama Katonda akumpeera omukisa mugane mwanyazi, ng'ofumiitiza ku bigambo bino. Katonda akyakukoowoola, tokakanyaza mutima gwo, muwe omutima gwo atuule mu ggwe. Nzikiriza togenda sigaza kye kimu. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Katwebaze. Katonda waffe omwagalwa, tukwebaza bwebaza kubanga tolina ky'olikola okusooka ng'obulidde abaddu bo n'abazaana bo. Ne mu nkyene ya leero oyogedde naffe ebigambo by'essuubi ng'otujjukiza obuvo obwo n'obuddo bwo nti tokyukakyuka, tojjulukuka. Ye ggwe Katonda waffe weebazibwe.
envudde nkwegayirira Mukama yongera okutuwa obuvumu n'okumalirira okwongera okwesiga gwe Katonda atajjulukuka era atakyukakyuka. Kyenva ndeeta ekibiina ekinene Mukama yonna gye basinzira okundaba. Katonda waffe mbatadde mikono gyo. Tunulira buli awali obunafu bw'omuddu n'omuzaana wa ndaba oteekewo amaanyi go. Awo badde amaanyi leka ayongera kuva mu maanyi ngadda mu maanyi kubanga ekyo kyotwagaza. Omwagala Yesu, waliwo omusajja oyo andaba n'omukyala oyo andaba ayina okunyigirizibwa. Abadde ayina engeri gy'asibiddwamu mu njegere z'omulabe Setaani. Abamu Setaani abasibidde mu bulimba, abalala basibidde mu bukyayi, abalala basibidde mu butasonyiwa, abalala basibidde mu bulyazaamaanya, abalala basibidde mu bwenzi, abalala basibidde mu bukaba ng'omuweereza wa Mukama omuntu oyo omuddu oyo n'omuzaana wo ng'akooye. Kyenva nkwegalira Mukama omusumulule mu linnya erya Yesu. Era ekisa kyo n'okwagala ku Mukama byongere gy'ali. Kituufu balina okusaba kwabwe n'okuyaayana kwabwe gye bali. N'ebimwe sibikoonyeeko naye nga badde basuubira nti n'abyogerako. Naye Katonda waffe gwe alaba mu kyama. Kyenva nkwegayirira buli omu abadde andaba mukolereko ng'okusima kuno okwagalako bwe kuli ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina, amiina. Weewaawo nate era nkukulisaayo nnyo mu kyokuyiga kyaffe ekyo. Nyongera okujjukiza olukuŋŋaana lw'enjiri tugiyise 3ABN Gospel Rally, obubaka wa malayika abasatu. Omwogezi ye Pastor Sebagala Ivan Samuel, tosaana kumusubwa. Njagala okubategeeza omulamu omukulu gwe tugenda okutambulirako gugamba omusana guzze mu nsi. Abange, omusana guzze mu nsi, tosaana kusubwa. Ekyawandiikibwa kyaffe kigenda okutambula mu lukuŋŋaana lwonna mu Gospel Rally yaffe eno kivudde mu Yokaana 3:19. Osobola osomayo n'olabayo. Okuviira ddala ku ssaawa 6 tujja kubeerangako, ne ssaawa 3 ez'ekiro tujja kubeerangako. Tutandika nga 12 paka 26. Tosubwa. Mukama akuwa omukisa nga weeteekateeka. Bw'oba oyagala okubatizibwa ng'omaze okuwuliriza ebigambo ebyo, essimu zigenda kujja. Mukama akuwa omukisa wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.